Shakibu wanobye mu bufumbo. Shakibu tayinza nnoba. Tasobola. Shakibu tasobola kunoba wa Zari. Waliwo w'otuuka mu bulamu bakiyita Maxwell's laws of hierarchy. Nga toyina kiddako. Nga w'oli w'olina obba. Shakibu n'anoba ewa Zari mu myezi 2. Aba ku kitanda ng'ali depressed. Aba abakazi abayina essente bazali badonizera bakuwa ekintu ekyo exposure. Akitegedde kubirako Mukama engalo ez'amaanyi. Bayina kirasi y'abantu gye bakuwa. Shakibu yandisika gye Diamond Platinum. Omanya appointment ey'okulaba Diamond Platinum gwe. Naye Shakibu olw'okuba Zari atuula mu ntebe n'asalako naye nga talina kizimbe n'ekyo mu kibuga wano. Shakibu talina wadde faamu y'obumyu naye atuula mu babedde kye bayita love. Love knows no boundaries, love knows no race, love knows no tribe. Era nze mmanyi Shakibu ajja kufumba awo. Waliwo oluyimba nja kufumba ku nkoba ku manda, nja kufumba siganye kabe musana, nja kufumba. Lwe luyimba Shakibu lwawuliriza. Nja kufumba ku nkoba ku manda, nja kufumba ku nkoba ku manda. Lwe luyimba Shakibu lwawuliriza. Aba abaana ba Shakibu bazira bagumidde ebizibu mu maka. Naguma. Abakazi abaguma tebatera kusangika zalimanya. Baagala ayina abasinga obungi. Shakibu eyayamba n'aguma bw'omusuula oba mubi kukuutira abo b'oliko basuubuzi. Olwo lwe luyimba lwa Misaki lwensobola okuwa Zari ne Shakibu. Ojjawo omuntu aguma mwaka ku mwaka n'afumba n'asigala ng'akwagala nga bwe yatandika. Era nze bwe nagawulidde ne nkubira Sister Bulu ne Kesimu. Nakubidde Sister Bulu no Kesimu ne mga Sister Bulu. Uncle Buluno Shakibu wamaano bye naye abyakifere. Abakazi abaguma tebatera kusangika zalimanya. Baagala ayina abasinga obungi. Eyayamba n'aguma Shakibu omusulo bamubi. Naye gwe omanyi karakita ya Shakibu gwe mwami Lutaaya. Nze nalabye bantu ku nsi kuno. That boy is good. Shakibu is good. Ali hambo, ali welcoming, tamanyira bantu. Gwali abekoti Shakibu alwanidde mu bbala. Mwami Lutaaya, that guy has a good character. Era nze Shakibu wovanga ewa Zari jankuwe muganda wange.